nkweyanziza nnyo oluvannyuma lw'okubanga bw'otyo mukwano gwange osazeewo n'obeera nga bw'otyo nno otugoberedde olunaku olwaleero. Katugezeko kubanga bw'otyo mukwano gwange twolekedde ate ensonga endala ennywevu ze twetaaga okubanga twekenneenya okuvaako mu nsi, bw'etyo nno mukwano gwange eyawaaka twagadde mu kaseera kano okubanga mukwano gwange twolekera ate okutunuulira ensonga nga bwe zifaanana. Wali wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Russia, abasajja bakulu abavuddeyo ne batuuka okubanga bajja n'ebirowoozo ku bifo nabakyebyo eby'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine, ebirala ebisaanidde okubanga bituuzibwako kye bayita Oreshnik. Eyo Oreshnik twogera ku mizo kabejja eyatuuse okubanga ekankanya eggwanga erya Ukraine gye buvuddeko, ne yatuusiza n'abasajja bakulu ba Zelensky okutuuka okubanga bakwatamu okwo ne ku mimwa. Newankubadde mu bigambo bagezaako okubanga bakolaga tetutidde, naye njagala nkutegeeza ekyabakwasizza ku mimwa ekyo kye kyatuse n'okubanga kiwaliza Zelensky olunaku olwaleero okutuuka okurealizinga nti ebyaddala omuntu gwe tuliko munene, omuntu gwe tuliko kabejja n'olwekyo alina obusobozi okutukola kyonna ky'aba ayagadde. Tolaba nkati atandise n'okubanga akyusa statements wamu n'endowooza zinaddala ku kyenteeseganya ng'agamba akali tuli beetegefu okubanga tuwaayo ettaka lyaffe ebitundu Russia bye yatwala ebyo kale tubitadde ebyo batwale naye ebisigadde babiyingiza omukago gwa NATO. Munnanga abasajja ab'eggwanga lya Russia twagenze okubanga tumaliriza nga ne mu paalamenti mwennyini mwavuddemu ababaka ne bateekwa okubanga baleeta ekiteeso ku nkozesa eya Oreshnik missile. Akali tuba tukyali ku babaka mu lukiiko olukulu olw'eggwanga lya Russia ne tuula n'abamu ku babedde mu magye gennyini ag'eggwanga erya Russian Federation asebo nga batandise okubanga baleeta ebirowoozo byabwe era nga bino byonna abasajja bakulu ababedde mu by'okwerinda batugambye ebirowoozo bikulu nnyo era ebigenda okubanga birowoozebwako okulaba otya eno Oreshnik bw'egenda okweyambisibwa munda mu ggwanga lya Ukraine. Neetaaga okutegeeza mukwano gwange nti okusinziira ku mawulire ge tufuna abasajja bakulu bavuddeyo ne babaako lisiti y'ebifo ebagamba ebiteekeddwa okutuuzibwako Oreshnik, naye ng'ebifo bino otuuka okuba ng'obyekenneenya tulema kukkiriza nti omusajja omu gwe bayita Volodymyr Zelensky ali mu bulabe bw'amaanyi nnyo. Abasajja batugamba tweyetaaga okulaba nga Oreshnik missile is used to hit Vladimir Zelensky's headquarters in Kiev, nti ekitebe kyennyini omusajja mukulu Zelensky watuula atwetaaga okuba nga tukituuzaako bbomu eno. Bw'anaatandika okuba nga bw'ati alabako ajja tuuka okuba ng'ayita nnyina jyayita n'emizimu gy'abajjajjabe gyonna, mujje mumbeere mujje mubeere nga munnuŋŋamya nkole ntya n'abasajja ab'eggwanga lya Russia mpulirize ntya ebaŋŋamba oluto olusobole okuba nga luggwa. Ajjukira emabegako wali abasajja ba Putin baavaayo ne bagamba nti kati ekigenda okubanga kiddako kwe kutandika okweyambisa missile eno erumbe decision making centers, nti okusalawo okulumba Russia wawe kukolebwa yafeesi kyezo zituula ne zikakasa n'okutongoza ennumba ku ggwanga lyaffe erya Russian Federation. Bw'eba nti yafeesi katugeze eya Army Commander w'amagye ag'eggwanga lya Ukraine, tuba twetaaga okuba nga tukuba ekitebe ky'ebyokwerinda oba ekitebe ky'amagye aga Ukraine. Bwe kiba nga Zelensky y'omu ku abo mukwano gwange abasalawo ne bagamba kabalumbe teritori y'eggwanga lya Russia, era kiba kitegeeza tulina okuba nga tunoonya wa gy'atuula wennyini w'atuulawo tulyoke tubalulewo. Ekyo kijja muleetera okubanga bw'atyo addamu amagezi amanye engeri gy'asaanidde okugezaako okubanga bw'atyo nno yeeyisaamu. Kati kyenvudde nkugamba ne bannabyabufuzi munda mu ggwanga erya Russia bavudde ne bawagira enteekateeka ey'okubattula ekitebe ekyamusajja mukulu Zelensky wennyini w'atuula basobole okubanga bamuŋŋaŋaza. Alexei Zuravlyov y'omu basajja bakulu abavuddeyo okulemberamu kampeyini esaba musajja mukulu Muzeyi Putin akkirize omwana ono batuuke okubanga bamubattula, nti Oreshnik ballistic missile bw'eneebanga etuuziddwa mu yafeesi ya Zelensky olwajja tuuka okubanga addamu amagezi. Abasajja ab'eggwanga lya Russia neetaaga okubanga nkujjukiza naku za mwezi 21 ogwa Novemba ogwo oguwedde lwe baatuuka okubanga lwakiri bavaayo ne batwanjulira ekyokulwanyisa kino lwakiri for the first time ensi n'etuuka okubanga ekimanya. Era kano kaafuuka akabonero eri Zelensky n'abasajja be abavujirizi nti ekitegeeza omuyaayo eno akyayina ebyuma bye tutamanye, bulijjo akwata ku kinzali ne tulowooza nti gy'ayina yokka, n'akwata simanya ku ki ne tulowooza nti omugagga aweddeyo, bulijjo ayina ne zibayita Oreshnik nga tetumanye. Ate baabagamba nti mugira nno muwuuba ebinnyo ebirala byemutannalaba ebisinga obungi bye mutannaba kuwulira bye mutannaba kusala okukozesa bye bisinga obungi, n'olwekyo mutugende empola
awonensoka ne nkutegeza bannaffe ba Ever Right Real Estate abasajja baffe bakabejja mu nsonga z'ebyettaka abagambye ekintu kimu ajjangu tukuyambe weetaaga okubanga bwotyo mukwano gwange oba n'ekyapa kyo ekyo kijja kukolera nnyongo zemba Ever Right Real Estate tukuyambeko osobole okufuna ettaka eggaruga ku bukadde 65 ekyapa tukikusimbe nojja enkowe wali eri ku lweya ku Hoima Road naye obukadde 25 ne tukuwa ettaka n'ekyapa kyalyo Kanyanda Phase 2 obukadde 6 nga ffe tukusimba kyapa kati bw'otuuka enkozi ku Masaka Road okulira na University obukadde 5 butumala bwokka nga tukusimba kyapa ebisigadde ggw'oli manya ky'olituwa bannaffe aba Ever Right Real Estate bakuba pulani za mayumba ate nga bakuyamba kukugobera ku kyapa ekyettaka lyo n'okyufuna bulungi ojja basanga entebe wano nga kuludda kasenyi wennyini awo wojja okubanga bwotyo mukwano gwange obasanga baani babayita ba Ever Right Real Estate bakabejja mu nsonga z'ettaka munneka tweyongereyo atuli mu nsonga y'abasajja ab'eggwanga lya Russia munnange Putin bw'avaayo n'agamba nti akati nno ekyokweyambisa attack muzi wamu ne Storm Shadow okutuuka okulumbagana ebifo eby'eggwanga erya Russian Federation ebyo ebigenda okuba nkati bisinziirwako ate okubanga tugesa mizo zifaananako nga Orushiniki naye endala ze tugenda okubanga bwotyo nno mukwano gwange tuleeta akati abasajja ba Azuraev Liyov bagamba I'm confident that Russian Defense Ministry has already compiled a list of worth targets on the title of Ukraine. Nkakasa bulungi nti bannaffe ab'ebyokwerinda eby'eggwanga lyaffe erya Russia baamaze dda okutegeka nato olukalala lw'ebifo ebigenda okuba nga biwutulibwa munda mu ggwanga lya Ukraine naye tusaba mutuyambe ofiisi omusajja oyo mwatula gwe bayita Zelensky mwetaaga ogibalula n'akatebe kabadde atulamu akalabe nga kasensebuka konna sinakindi akasanga gakafuusevo lwajja okuddamu amagezi amanyi ky'alina okukolera ensi ye. There is the presidential office on Bankovaya Street in Kiev. Waro office ya omugaggo oyo ngabo onogamba nti waro office ya mwemu 7 nakasero gyatudde era abamuli gye bagenda omusanga yogereka eri eggwanga aine Zelensky aine ye e Bankovaya Street wali mu kibuga Kiev where Zelensky was hiding a banker during the first days of the conflict. I'm curious whether the Orishnik can destroy this impenetrable banker. Asoka kyetugezaako okubanga fena tusabirira akasajja tukalumbe y'oluvannyuma bwe kanaalabanga ekifo we katula tukibaludde ajja tuuka okubanga kaddamu oko ka understand kale nno musajja mukulu agamba headquarters of the General Staff of the Ukrainian Army in Kiev could be suitable target bwe tukuba ekitebe ekyamajja ag'eggwanga lya Ukraine awo nawo atuba tumaze okusikowalinga Russia twetaaga okustrengthinga logistics hubs for western weapons in Lviv region eyo nayo tukubeyo Yavorov military base eyina okubanga ekubwa kubanga twategedde nga western mercenaries are being trained mu kitundu ekyo at the bridges across the Dnipa na YouTube kubanga gye basinga okuyisiza ebyokulwanyisa ne batulumba abamagye munda mu ggwanga lya Russia bamaze dda okusupportinga enteekateeka eyo era ne basuubiza nti essaawa yonna mulinde bulinzi mujja kubaako ne kimulaba Confident Airbus okyali ku lutimbe olwa Kaus TV.